the National Day of Elder Persons. That's why I decided to come here at the Bakateyamba home of at Nalukolongo, the Good Samaritan's Good Samaritan Sisters. Bebamu kuba sisters bano, bebamu kuba antu abalabirira abajjajja baffe, abakyala n'abaami abakulidde emyaka, bamanyiddwa nga bajjajja abakadde. Ngenda kubuza ko mbabiri then ngerewa sister akule assistant administrator w'ekifo kino, sibo sotya. Bulungi mukama wange. Obulamu musanga otya? Musanga bulungi taata. Wasizotya sibo. Nasse bulungi. Olunaku lwali lwammwe lw'abajjajja lw'abakadde mu nsi yonna. Tukyaniriza mukama wange. Era tukyagala. Bulungi. Bw'okaddiwa n'otuuka wano. By'olidde oba obiridde. Tekikusanyusa. Tekikusanyusa. Olowooza bw'otuukira wano. Nga by'olabye si bingi. Naye wano we tuli. Ate era tuli bulungi nnyo. Kitusanyusa. Kubanga watulabirira bulungi tewali ajula si kyakwambala olaba tunekaneka embuto zigenda mu maaso bw'oba tolidolowooza olubuto luyinza okugenda mu maaso sebono bwetyo bwe tuli. Okay. Waliwo abantu abavubuka bakyali eyo nebajja kukula batuuka emyaka gyammwe kikyobagamba abavubuka baali yambye nnyo abakaddi kubanga tamanya wajalaga olowooza nakula atuuseewa w'otuukira wano ennaku essanyu byonna ogenda obiyitamu buyisi nga bw'olaba ababooda bwe bavuga ku nguudo abaga okububenje bw'avuga obubi n'akyama ng'emukuba n'omuvubuka bw'ajja okuba naffe mwe twayita kati we tutuuse wano tuli mu ssanyu gyere amannya gange nze Kasujja Alex essebo neyanza nnyo Kasujja Alex nyabo wasootya erinnya maama. Nde Maria Teresa babiri. Obulamu obusanga otya Maria Teresa babiri? Bulungi. Bulungi. Bwe bulungi. Abakulu abalanja kubaddira naye kansoke njogereko ne assistant administrator of this place, that is Sister Annette Mugisa. She is the assistant administrator. Good morning to you. Wasuzo otya mama? Bulungi sir. Webala okulabirira bajjajja ffe. Kale sebo. Ekifo kino kirimu abantu nga bameka? Kansoke ne yanjule. Amanya gange nga bagabulidde Sister Maria Annette Mugisa, assistant administrator Mapera Bakateyamba's home, Good Samaritan Sisters wane Nalukolongo. Ekifo kino kyatandikibwawo omuteerabirwa Emmanuel Cardinal Kiwanuka Nsubuga agalamidde wano maka gaffe gano ag'e Nalukolongo omwaka gw'1979 ng'ekigendererwa kyali nti nga amaze okulaba abantu ababonaabona mu Uganda ne mu nsi yonna being that nti yali kadino wansi yonna ate naddala mu Uganda n'asalawo nti abantu bano atandikewo ekifo kino ekirabirira abakadde naddala abakadde kubanga gano maka g'abakadde abalema abamuzibe na buli wamu so asobole okubakunganyiza wamu mu kifo ekimu okulaba nti bonna abaana banga basobodde okujja obabuuzaako n'obayambako babasange mu kifo ekyo nga kiri kimu maka gaffe gano tulabirira abakadde okutandikira ku myaka 18 n'okugenda waggulu kubanga tulinamu n'ab'ekikumi n'ab'ekyenda ate tetusosola mu mawanga tetusosola mu ddiini tulinamu abava e Congo tulinamu abasudaani tulinamu bannakenya tulinamu ab'e Rwanda then ne mu sentulo n'awalala ate nab'eddiini zonna basiraamu bakatoliki bakristaayo ati baba bazze mu maka gano ekyenjawulo kye tulina nti ffe tetubakyusa basigala mu ddiini zaabwe buli omu asoma ddiini ye nga bw'ayagala okujjako nga yeeyagalidde yekka. Tudayo mu studio abantu abali eyo kikyobagamba n'abusomoza kikubasangamu abantu abatulaba era bali mu studio tubeebaza naddala abantu abamutima omulungi abazze nga batulabirira okusomozebwa kwe tulina nga bwe tumanyi nti abakadde si bangu ffenna mu maka gaffe tulina abakadde era tumanyi bulungi embeera ze bayitamu bakadde balwadde baagala special intention so kati tulina obakwata mpolampola tulina obeegendereza ate n'obulabirizi si kyangu ebyokubalabirira ebyokulya ebyokunywa naddala obujjanjabi nakyo si kyangu kati awo we tukowoolera abantu bonna ab'omutima omulungi
nti tuwagala buyambi bwamwe abasobola tutuukirira abasobola okutuuka wano buli omunga bwazze tumwaniriza mu ngeri ze akatono kaina nobukaba katono katya kamukamu gwe muganda okay. So tubaniriza tusobola abantu bano basobola okula nabo mu bukadde obwegombesa kubanga okubeera wano nabo tebayagala tebazza musango naye tusagala bakule mu bulungi ate nga bafe nga bali basanyufu Erinya, Sister Maria Annette Mugisa, nga tusangibwa wano e Nalukolongo, Kabusu, opposite Kahondo Hotel. Webali nyo, of course, unakuru wa kadiru, unakuru wa jajja monsiyo na ilaba nobeba muku watone nyo. Abali kusira kakunywa kulia chancha, it's a breakfast time for the elderly here at Wakatiyamba home of the elderly. Abantu abetaga okujja njabwa n'okulabirira. Steven Mbido Mfefesuwe Chibuga, Nkuzai Mstudios, but of course, I know, akanyumero kano kaweleza nyo, Irene Nestera Nante. Yes, abantu wano babetaga nyo. Back to you in the studios.